Omwana wali omukyala bw'aba akula, tulina akaseera otuuka nga bakusindiseeko ewasenga, ogenda ono n'abalongo bo. Abalongo abo ba mugaso nnyo kuki ku mukyala, ogawumuza mu kibbo ekyo. Otegedde? Abalongo abo bw'obawumuza mu kibbo ekyo, bakuume nga bayonjo, ate muleke kuteekayo bumbega. Oli n'ateekayo akantu bwe kati nga kalinga kambega. Kalinga kakola kati. Kalinga kambega kati kalingizaako buki kulingiza kana nga temuteekayo bumbega. Kolera ddala olugalo olukukomaleyo, lukole ki, lutuuke eno. Otegeera? Oluwumuze mu kibbo nga n'omusekuzo bwe gunajja gunaafuna ekikwezingirirako. Bana, emisekuzo gyetaaga kwezingirirako. Otegedde? Erugawama aha oyagedde lwetaaga bwe gujja guti ne gufuna ekikubika bwe pa neno side bwe pa ne gubeera muli ne gukola ki, ne gubuguma omusekuzo. Kibbo, ekibbo ekyo okiraba nekifuna, okitegedde? Nekibeera nga wenyini wakola abalongo bo gye bakutuma ewasenga, n'ovaayo ng'oleesa ekyo kyennyini. Bbaawo bw'anaakuwasa ky'anaakusuubiramu, kuba abo abalongo bakulu nnyo mu bufumbo. Ssenkuba omukenkufu leero bimuwedde. Otegedde? Abalongo abo ate basumulula, kubanga mu buwangwa buli musajja buli kiro abafukamiriramu. Abasajja bafukamira mu balongo, okujjako kati musajja watu jajja. Waliwo abalinga jajja. Senga era paka aganye n'akukuba. Abalongo abo balaba buli musajja buli kiro bakola ki, bafukamirira. Naye gwe bw'oba wateekayo kambega bwe kati, bwe bwavu bw'omwami oyo bw'omukubye. Otegedde? Oyo muzeewaabwe atalina yadde kambega. Banne audience, mulinde ebibuuzo by'abatuwuliriza bijja. Bwetuvaawo awo nno, Tuvudde ku tunagenda ku kambega. nomubuliri kweba, naye tutya tunadde tunaaba. Olwo bwe tunaaba, abalongo baffe bakuleko bwoti, ekka eryo likole ki, liveeko. Bw'oba waleeta abalongo abayitirivu abamala obulungi nga wabakola, bazingeko, batereke mu kibbo, empewo ereke baleke kunnyogoga, kuba gye bakoma obuwanvu n'okwetaaya nga tebali mu kibbo munda bannyogoga. Baterekeko muki, omwami gy'anaava n'omusekuzo gwe asooka. Abasajja musaleeko enjala.